Lungi eyokomedde ku Ugandan lifestyle oliotya ulambogamba chi tuze omzana Mariam ne producer wange Wycliffe Edgar Salie era y'omwawo ku kamera wetuli okola chi okutambulira wamu naawe okulaga gye byava ne wa gye biraga saagala bwerabire no program ebeerayo buli lwa mukaaga saawa bbiri ezekiro n'olwokusatu era ng'olunaku lwaliro olwokusatu jjukira luli twakoma nga maama akyaikanda ayagala kumanya lwaki omwana yakola ebintu bwe bityo why of all people she trusted muwala we yasalawo kola ki okumuyiwayo okitegeera kati maama twaleka agambye nedda sisobola kukikkiriza biki ate ne tumugamba maama bino byolabyeko munange bitono okitegeera tulina byogende tugenda okulaga otye n'okutya era nga essaawa yeno saagala osasansagane tukyaliwo tukyatambulira wamu naawe era nga ssaawa eno ngenda kwongera okulaga maama biki bye twayongera okukola ki okunoonyereza abirabe akakase then afterwards tulabe ki ekiddako tusinkane omusajja oyo tusinkane omuwala oyo tutuule on a round table tuteese tugenda kulaba ki naye nga ssaawa eno nze kanyeyongereyo maaso okulaga maama biki bye twasobola okuzuula ku muwala we. Ah, kakati mama Rose. Wanji. Uchaliwo? Uchaliwo wane wange. Na yu mutima agunuma. Mutima ukuluma. Kakati yu mazo kubila babulichumu. Wamami mwobi yangambo vitege dewa vihuli debulu njinyo. Ilanga, nomuli mdoza na mkwasa ganya bulu njisa ukola bubi. Te wakola bubi wakola rano debulu njinyo. Okay. Yana kusimi adela. Kwa wanta asiza. Kati njagala saa wano tuke. Tugende. Tuzisinkane mwami Ruja ne mwala wo Ruth sobola okugonjola ensonga okiraba otya ekyo sobola kikkiriza wadde mulundi nagumu ate lwaki njagaanira ddala kubanga njagala oyo ssebo omusajja oyo Ruth ne bawe banviire bagende kati takyalina mwana wange oyo bawe na mwala wo bawe kati takyalina mwana wange oyo yafuuse mujja wange agende ne bawe nze sigale woko kati ogenda bagoba mumaka bagambe kati mbagobe mu nyumba yange bagende bayiye byabo kuba basalawo okukola ebyo nze sigenda bisobola. Kati bwe tunaagendayo tufune busungu awo n'obakuba kuba sigenda bakuba kuba babadde banviiridde bakya kuba bakuviiridde basikyabala bamaaso gange okukakasa maama togenda kukola lutalo sigenda kukola lutalo ate onakwesiga n'ofuuka mukwano gwange ate n'onzuula ddala ebiriyo ate n'embirabo kati mba kuswaziza kale maama tugenda kukola ki tugenda gendayo tulabe ekiddako kale mukwano okay. Bane maama mumuwulidde akkiriza mu mirembe tagenda kukola lutalo olulimi munasonyiwa oluganda lwe oluganda ebigambo ebimu biri upside down naye era nsuubira oba okola ki oba obitegeera kitegeera tugenda genda maama asisinkane muwala we wadde nga ye amugambe kati oyo mujja we takyali muwala we n'omusajja takyali bbaawe agende abagobe ekyayagala bamuwa amaka sente byafa byafa kye baakola kyagenda okukola ki okusigaza naye nze mmanyi tuyinza otuuka eyo embeera n'ekyukamu gusaagala oveko mukututambula naffe olabe maama we yasisinkana Ruth ne mwami Rujja yakola atya. Wachaliyo? Nyabo, endo komi mama kazi kwe. Ono ye Ruthi? Toko wa konzo mirapo. Ruth, oli otia mama? Kazi kwe nalini kugobi makaga, ngeye no nyapo. Ha, mami Rujabi no sibi alutalu na awi. Ngeri wacho zungira wange bulikate. Nanti nesa ngozi njega atumalirize. Tetuwa maliriza uli wango babu binyo nengu gamba na kusubizo kude chochi. Wanyo chijukira. Era ebi nebigere bino. Actually wango bina kumachua. Nkomi waka ungezi kalilo. Kubanja gatu chimalo na ukuruwa lelo mami Rujabi.
tumala kuchi. Kati omwana yabadde akwebaseko lwaki? Oyo si omwala wamwe. Kati byo biwagamba tobimanyi tobimanyi nakulaga ifanyi noga tobimanyi kati lero mbesangide. Wachanga mchalawo yakusanze mwami rujja. Yali anzira omwana owako zero kwebakako. Emyaka koko wewe takonga mwana wo. Bishe byoyogera mwami rujja oli musajja muganda ddala. Mvira mu lujjalu wange oli badde ononze bikwata makago. Sigenda kuvaawo kuba mwami rujjalu wangu babube nange ngambye. Kanzije tukimaliriza kaongezi kaleero ndowooza ondaba. Sisobola kwesonyiwa. Kulaba mukwano. Kulikirayo ddala. Buddeyo ssebo. Kulikayo nnyo. Buddeyo bale. Mama Lucy. Ono omukazi yantama dda wano. Omukazi atusumbwa tule atumaze kedde mbala yata aba kamera wano. Enkya neggula siba basomba. Batupima sibitegeera. Mukwano gwange nawe tata w'abaana ono muleke. Mukwano gwo. Mukwano gwange abeera mukwano gwange talina buzibu ebyo biriko. Omera ng'omu. Nze antame yali badde afuluma gate. Mama Ruth nyingire. Yingira mukwano sansa okulaba. Kale Mama Ruth. Kala yingire nenze yantame olugambo. Kata alina olugambo muleke kakana muleke ayingire mukwano gwange ono. Amanye ebyange bingi. Sansa balaba mama. Kale mwana wange mulayo. Omulungi gwakyatambula naawe. Tutuse mu kaseera ke tusinga okwetaaga cause for lush. We leave everything nga kiri ki kirisolved era nga wondabira wano mama omulaba. Mama Ruth wali, mwami rujja wali, afukutudde ebbanga naye nange nga sikola ki. Nga sikuwa mpozi ne mwana muwala oba kati mwana. Oba mujja mama Ruth nkola ki. Nze naawe neera nga kola ki. Wali omuzaana Mariam wendi nnyo era munnange katwogeremuko. Tubeke ensonga zitukola ki ne tumaliriza wano maama. Mukwano. Nze nze okulaba. Mukwano. Mwale kumusanyukira. Kale mukwano. Mwale kumukulumira awo we nakulekera amaka gange. Nkugamba. Oyo omulimu tegubadde mwangu. Kakati maama. Omanyi nina sooka okubuulira. Byatambula bitya, omulimu nagukola ntya, nabafuna ntya, biki bye nafuna. Mmale nkole ki? Mbikulageko izo oyinza okungamba awo byogera bwogezi era mwami rujja ndowooza omuwulira ng'agamba mbu ki mbu omuntu wa lugambo yantama yanyanyatama kati maama munnange emirimu gyali mingi nnyo naye oba mbitandike ntya okwano naye enewo sijja kukulangira gye mbitandikamu maama okimanyi wano otutudde olinawo mujjawo mukama katonda maama nedda mujja ki mujja gwe naleka maka muno oba gwe navaawo tata yayingiza omukazi omulabu omukazi tulwa abakazi babiri otyo omu kuffe kuliko mujjawo ku sente z'ensindika yamujjawo omukazi omulala sente bireke maama nze ky'oba omanya nkugambye ono olinawo mujjawo otyo ate nno Lunyumize mbuze na Elusa oyo. Nina gambye dda nti ono omukazi simwagala maka gaffe. Tata Elusa soko bilize leka muleka leka leka. Mukyala ono talina lugambo. Talina lugambo yadde mulundi nagumu. Nze namwesiga nnyo mukwano gwange era mutuufu era mugezi. Siga matayo. Mama. Dola mama mbadde mufulumya. Togenda kunfulumya mwami rujja. Nze njogera ne mama soogera naawe. Mukwano gwange. Mama njagala nkuloopere. Bawo. Gwe tudde naye wano gw'owulira tata Ruth omusajja oyo we wagenda yonna yonna gy'obadde okola by'obadde okola bye otambulira ye yaddira muwalawo gwe yaganza omwana wange Olusi gwe najja naye wano nga amuwese ku mugongo era ono ye mujja we naye mukazi gwe ng'oli wakalinga Mama koma wano mama wacha no chikola waliwo bibi bya ndo kula mama mama desa
Mama tula, tumenyeka mugongo.
kutula kakakane mwami ule mwande chende wa mwaka mkazi kwenye mwaziru mwami ule tokena kunesi lako gana majani ya mwami ule mkakura nze siri wawano ochivuli la burujo siba wu lewa mwana nga weye kolebe mwami ule ja kustami prosa na mwaka mwako tudeli mama wali wano wachi tudeli mama wali wano gendo tuledi anima an oyo sinyo kwa mwegana mwile no mwana ya mwura mwaso kwa kwa wangi gili zebi kwa mwana na nemo na wole kwa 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 ya mugendo okulaba aye gana akamambuta kulachi dozero mu aka rusi mazima embera kena kuleka muwanu ngatetina nakayuma tetina watu asola kutula njaga tunule wa etukole enkola sente nemo nabono mukati kana marusi njaga lombulile anyoyo ayo siye mwalawo banaye otuli obwe bwa badamba langa luwa nene nani gwe rusi tata awe sinze ani anyo yesu sati anyo anyo siye siye gwe siye gwe yini siye gwe Isi ngande bangi. Siye gwe banange. Mama gwe fikaka na. Biji lo yocha alaba. Makala mfuna meza gwe changa bayi. Ah to no mto yocha. To yocha nango yala to kumishinza. Nkusinze. Awo sinze. Awo si gwe anyo mami ruja. Oyo ndaye nga ne iba. Ne iba. Mm. Ruse anyo. Awo si ne iba. Aha. Mutubira. Kamuride. Yemubera. Mubera mwa kwezi tu. Da asi gundi mama kakana. Ni da wanokonda ze. Yali mukwata ko kwa singa wezi. Kwa kwata ko tyo mwana goza. Kalo kachi ko sembere doyo. Ani mukwata ko tyo ze bintu. Ngaeza yo ne tabu chamani. Ngaeza muti yungu ngaeza mubulili. Echi yungu chali kisenge chali kinzira echi yungu gendo mugambo mwana. Kali na ulilo msaji omukuru ono. Omuntu omukuru bwacho. Ah mama tula. Nochi manti nagenda kubaba nabonera. Ngugame bulijo bona bonera bwere. Nenda kuna na nafunana mu biro lwo kubera mu. Ngera mukazi mu mwana. Mama ni kakana. Tuli bana bato. Aha. Kanzi kakane. Kakana. Ndozo tubona abonera tuli bana bato. Mhm. Mbuli mama nga byanzira tata rusi chimuli. Rusi tula nawe. Mama umwe katiwa. Oh. Katiwa ko jito kamuwa. Ngabwe to kamuwa. Bonga bagano ka okategera. Katinzula bi mu ndekana naye. Wachi wega kanzi kakumwalawe. Ah, awo sinze. Kwa lozo kumwa chitiwa chitegeza kubanga tokola chitoyo gira nga yogira. Awo sinze. Ani. Ila kwa mkazi goru gambo gosinze kuchankala nyama kagano. Gosinze kuchankala nyama kagano. Waka sanga gatele de. Njaka. Lari ya binti ya nampiro mtema kukuba gana. Echo si chiyungu cha mwe. Chiyungu cha mwe. Oyo si babu. Ya njini ya njini. Si ya liyo kufuwa nga jamu kwa atako. Yoyo ndawa. Neba nangu wakasa jakana. Ah. Nsonyiwa, nyo na mkazi ya leto lugambo. Lugambo china weza kapo gene mchini. Eyo nimena sina chema nyevi. Kwa nacho mani. Sina.
No more when you were a groomiriza. What you mama wound, you tell me, Biachi, you. What you were, no more, and where Gazako no quagga wings, and much sang it, you can imagine. Or did you ever sing it? Much sang it, you. Jerago Mutual was a legam for a cola. Cutting from your room. I want a little lagant sing again, that's Yongi. At Yongi, Yaragawa. Mama Ruzika cana. Mamma was going to sing it, Yaragawa. Mugam to Manu Yamasa, I ring as a seal among them, cozy one. No, it don't want to go on the caravan of Gwendava. Can't you, Wamga? Mkwazi wa mgoba. Unu ya nini ya liyazu nzo lugambo. Nego wa mkwazi wa mkwazi. Mwatu wali tujia kwa leda. Mm-hmm. Miguli mbali mwako leda kwa ni mwala hawa. Mama Ruth, katino chare kubia lujua kisenge chwa. Njagala mbuli ya. Mbanga diyo maze nono msajja. Yedaku tuteko auto. Hata ino kudewa angi. Katitunula wano. Njagala ulawe wanungaline mwala wa mwenyini. Ngabali mugade nizi. Bewe weta bakula buli kimwe kisoboka kyonna okubanga bakola ki bamenya amateeka gwe balekera kati tate musoloza ku kimwe omwana twali tugenze bugenzi kuli ako so ngabuli asomya pa ndeza ngasemba sindi kranti ziyambe wapa ngabuli bigambo byonde tidi ono mwana ngabuli kwango sibi wani ndesa kantu nenga sika wanu nenga kwata ako sika kaleke naye baka sete kata tegera sente zangu kuli sente mwana wonga yazileta na gamba tata ntwala mwana sindi kranti sente mbali Nati mama oze ya kuwa. Wakula mchechila kuja kwa kudabize njueni. Wakula mchechila. Nize kwa gamba? Ndozo mwala mwala. Nenda chito lika chenko na chenso bola. Ogena kula che. Oyo mwana mkati kwa nechita au. Mfuneche yonko la wano. Yecha amani. Achicha ati. Wega kutamutu. Katibata funda yedi. Daba. Bie bibi wadiba kwa. Ewe sina kwa ujulizi wako na ye gundi mwami uja nawe leka kweka za leka kweka za kaleke kapata kafurume mbabili mbili ngola gawa ngola gawa ngola gawa gwa Ruth mama uge namu leka gini toso wala gama tuwa tundere mama u he toso wala mwami uja toso wala kumichara wakati wame mbaka zuni toso wala mwaka mbako Ruth mama umu wakati wagembe utuleko wali leka mwini midira ko I'm going to go to the house. Bino bichi byakola no mwana. Sente zinaze nakola nga nsindika kwa kola mubino. Bye bili wewe. Bino bibi agenda mmasa ne bitambula. Bandane mukwa. Mukazi gogo sinzo kuchankala nyama kagana. O msata mama to nyama. Mukazi gogo sinzo kuchankala nyama. Nene to nyama. Mukazi gogo sinzo kanye ndene. Bola gawa. Ate bola gawa. Todda. Mulaba. Todda. Abera mukwa. Yego mwana kwa mwana mwana mwala. What do you call it? Or look at calling it at all.
Nali nye chikola nani. Ati nali unalina kugana abasajja ne kugama neta tata otu mwenye nangako. Nali nye chikola naba yae. Nga nina. Nosi le yokola neta tata. Nosi le yokola neta tata. Nosi le yokola neta tata. Yogati sana. Yogila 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 takumenya moto yaliandika mbele nani yatuleka nakuleka wewe na sasa kuangalia future agenda bone bone na sasa kama mungu kuelewa kwa bwana kwa bwana na tena na mganda unagala kulekiwa unagala kule nani ngenda nao wewe kwa bwana nasi leo chiumba ni batoka na gundo kwa sababu batoka na gundo kwa sababu ndio mkwani ndio kwero mwana jitengea mama mama kwa sababu ndio nasi leo mchiumba chenda ndio kwero mwana mama mama sio unagala kule chiche kusubiri wangu. Chachi kusubira myaku atolima na mtu. Nguli chimuze kugambe na betu la nyimba laba. Ochulira. Nguli chimumba da mtu kwa mkoya galida. Wagala ko mulundi ogwa gumu. Ogwa famu no ogonda. Pati usekati. Niko bila bisesa. Ono mwana cha yakala kwa nze nje ngena mukola chensobola. Ogandi bade ne mukola chensobola. A mama muleke. Ngoro sa fuka dawo tumbe mama wo. Tafuka na tafuka na tambuza na kunguza. Kanza mna kunzira. Akwate kwa singane bawe yagenze nayo. Ene nyumba yange na jekolera already sentence fail ne mfabina nazo nobera ne tata wo mtato kati afuse bao mufuru mama namgene muvile nange mama ah mukwano gotogenda aono agene ne tata osese okubala b ngomuda mbaa osese ugenda kuzuria mama wo mama mada gashitogenda gashitogenda ngene ne bayadwe ne bazafa ngako yeza ngene nyumba matu denze na jizimba tasingana na yali ngasake ngasiba wali ndese mama wali ndese nedda mama madye kusaba soko ondekere mu ruzoni osanga yabhaine chiyamu kumutu. Ruth mazima mazima dala bulirize biga mama obyaliyo kulajana munju eyo watyanga yegwaza do mwana wo notu nakukole chintu chyo chiwakola mama wo kati wateke mbigere byange mbiete ntigwegwe baleka wanono msaje mama dada ama soko lindeko mama bere iyo mama tafuruma Ruth wateke kule soko lindeko wateke mweye mbera jimbera sijogamba mama mbera sijogamba kwete kama mazima dala mbera kama munju no msaje anga sichitao Obato sio kubera mtu mkuru. Mtu mkuru. Washa wagere bali nafuna boyfriend. Wewe bale. Gobo bera gwe. Bobera gwe. Msaje amberanga kono sina jendaga sina mkulachi. Ngatofuruma wawe. Ngasifuruma wawe. Sente pamoje kwezo chito kusangezo ngogenda okusoma. Nofuna abagaizi bo bafuna ova kubawa mama. Oyo benalaba ngali mu future. Gwo laba ngali mu future. Okaka sayina mu future. Gwe omanya oyo msaje chichali. Obulamu bo wayingiza mu obumanyi alichi gomulaba wano abadde afulumanga geti engalagawo obadde ozalagawo agenda kola abadde agenda kola yayako wamama masoko kakane okakasa nga wano lumia tukano kugamba akatuna tukaya na kaina no muwa mazi kolo tezalimu tezalimu abadde kuwanga meka senta datu abadampa abadde kuwa nzinga mukuzura kwa ngisa kinala banga china chi yali akuwa mwada kusenteza nyoko. Nayo chimayi toli mwana muwala. Losi nojisangawa. Losi nengisangawa. Ogenda kujitegera. Kati njagalo olabe kebine ebintu. Mbibalaze wali. Obato subira nti nina ne chenina. Okiwulira. Naye njagalo olabe ebintu bino okakaseta ata. Ndasagana bila ba. Kuba kisoka mukazi gwe wantami okufalo waze wano. Ati nakoze. Ugambo lokalo erwa kulese nyu. Tojano kumvu marusi. Kuba mabere mchoko. Atoka kubamu. Naye kati njagalo tunule. Tunula wano nyabo ogenda kola chi binogenda kubiraba omusajjo na akwepansa okiwulira akwewanisa kumezeza obwebintu njaga otunulire obadoloza inayo kweka oba inayo nenyoko yekaeka wamma mama kakana onongena mukugondeza ono chi oyo sitata akwewanya omusajja ina abana abalala aina omukazi omulala gwabadde kuta kuono chikoko. Ekitofu kirichi kabijjo ekitofu kirichi ono sitatawo ono si actually na bawo ono si bawo kanino Ruth kwa mala okulaba ebintu bino njaga ode mama gezi tuingira njweri bwetondere mama wo kuba nawo oli mwana muwala ona kulugenda kuchaba kukola ekintu kyokoze mama wo gojana kufa bufi mama wo katonda akoze eki amugumiza nabanga wali naye gojja kweta bwesinze kino kikubulira omwana muwala otwa ku extent. Kati bulamu chiweka kumala kufuna galwade omusajja kati ne, mama wako miyewo nacho yogera chitufu chichu ate chichi chenjogera ko chotalaba wano ani oyo oyo sitawo sijitawo bawo yetaka anako
Obulira, njaga tuyingire munda kuleki. Wotonderani? Mama wo, chenkuagaza chokka. Era ne maso ga katona ja kusonyuwa. Okiwulira? Nkakasa chenjogerako. Njaga tuyingire munda wotondere nyoko. Omugambe mama nakemewa bukemebwa yali nsobi nsonyuwa. Mbadde simanyi kitufu naye kikozeki. Njaga tuyingira munda kutaka. Obulira, wetonde. Okiwulira? Sagala malala Ruth, oli mwana muwala. Okibulira? Ebibiga mama byayogera. Akoli matoloza anti bikoma wano. Ojakera kumacha kale otojja kubona abona. Naye abana bojja okuzala bajja kubona abona. Ona uli abulungi ngabana babona abona. Tojja kuulya bulungi. Kati njaga tuyingire munda. Okole ki? Wetonere mama wo. Owulira nyabu. Kati mva ke mabega. Mama, baden kusabo kakane. Baden sabo weko Ruth ono budayo. Gideko na wasobolo kulachi. Okunyo nyule nsonga luachi. Yatuka kwechu chi yatuka ko. Yatuka konga atuka kwa wakane tatawu. Mama, baden sabo tukakane. Oulize Ruth. Asoko John Ruth. Nzeka kakananti. Ruth mulese. Ngomleta masoka ne Ruth. Ogenda kuogera na ye. Ngaruse cha yanko. Kuhuli nesu. Kaina songa za tura kumbu na Ruth. Kola chimenya. Kasaura kumbu na Ruth nenzibu nye mpulira. Mamba de sabo kakani. Ned. Umwe kwa vode vami. Nela tunda gambo. So ni wanga. Uchiuli la. Yari vita wa. Wari unu wa. Masi mle ngra. Kasi mlama. Kabila na yuwe tundile mama uba de. Tufu de lontu kaniza duche. Ninkusonyi wabia wakola loza virunji. Mama masonyi. Yoi ima kumona una nensi. Oba wala beti suti kuki deta tonga kabo. Rasi tu wagenda wasenga unovere nzo waki mepsanga. Oi ima kuona abona kabo na abona. Esi lakuchu yuka wakume lakbi. Mama toko lima. Oi ima kuona abona mpake singe wede. Toko lima. We nasuro jaku sura u. Mama nsa wakume. Sente zina kusendi kila genda kule tide chisi. Tonsendele na kusendele razi. Mokirizi. Obzungu weni na mpule ina mtuma wangra kwa. Genda wa bao. Anti wangabe bao. Anti wangabe bao. Anti wangabe bao. Tone ete la kasi ya. Mama musonyi we. Sigenda musonyi. Mama nsa wakume. Sisa wala kusonyi. Kastani katuna tina kuzeshi. Ogezeza kwa kwetu wanda katika. Agende. Agende nza no muku vanzi. Agende. Mkuu amletomwana. Lwa kwana twali na jinja na mkuu. Mama muleke. Sabara kusoni wa sirani echo. Mama mwana si sirani. Aja kufele sirani. Tike miezi mwenda. Yango nyawo nyanyo mwana ogola. Oguli na najele yeku mugongo mchitegele. Lemsula bwo lokubera mwana oyo. Mchitegele mama. Nena teyani kozeye chimani na. Eba timbadde okusaba mama. Nawo nensize ndi mkwano zo. Bade kusaba kaka. Nade mkwano kwangiyo singati yangu debadde. Lakini sandi kati. Katiranga bwonjagala ne rutwe mwenjagala mkwano gwe kukomewo mpola mpola umusoni we. Tu fena fena mwusimu, kutambulia mkusobu ya, kwa shitegele. Ajewa gamba, through mistakes we learn, kwa shitegele. Mchamu mwuvachi, ingolo kufu. Na yente lele? Jisora fere la nerusi. Oja kutele la, nerusi ajia kutika tuge na mungu ya shumamu. Tekenda kutele la, sikenda kutele la. Omutima kugezeko kutele la. Osonyi uo mwano uyu. Ozala buzale. Mama neda kakana. Mama siri mkwano guo. Siri mkwano guo. Siri mkwano guo mama. Siri mkwano guo. Mpulirizako mama. Mpulirizako. Ogenda kusonyi wa Ruth uyu. Wota msonyi uwe neka tula jakula. Yeto nze akiri zenso vye neye. Tunda kati mbadde kusa tajja kubona abona tajja kutuka u kati mama Ruth oyo ogenda mukolera ki wobaganya muso ogenda mukolera ki Ruth nja mujja wana mtwali wasenga ogenda mtwali wasenga neera nokumusonyiwo jja musonyiwa mama ngenda kubera ko paka ngo chikuzi aja kumvira aja uwo ntagena kubera of course ondekemu nja kuleka mu mama Ruth mtwali wasenga we abere jo Emiaka jina wala jemplanga andoza katunda jante katekera mutima. Rusi chitokechi mtuke ko. Achirabi, kastamu kazi. Banange, ebigambo bibabi inchi, ubumi mbabu unji, ebikoli mbikolachi, bibabi inchi. Mama mumu uli de aganyo okukakana. Na ye kasta, nisanyu senti Ruthi agezeza ko okuvunama. Abami mwena mwena mwena. Abali yeyo, mama. Mama. Mama, siko sirike kuko. Soko ulirize. Nchitegera mama. Ne katika angezeko noko gira kwa debali. Balima ukufuna obuzi wabu wakulachi. Amako gafude. Tugajia kuterira. Gajia kuterira. Ishitegera tata Ruth ocha mwagala. Mbadi ya mwagala ne ato kwa okuda kumwana wange. Dara gwena weka kumugongo.
gafude mabasajja mwana mwana abali eyo atayagala makago gafe mwami luja kyatuseeko ni mama Ruth nawe kisobola okukola ki okutuuka ku obanga tewegendereza waba otambude ng'ogenda ebweru ensobi sijaga mati mama Ruth yajukola naye toleka bagamba tebasembereza muzigo ki muliro omwana wobo omulaba ali mukulu avubuka funake wabali womuteeka wobo ogenda kola ki ogenda kuvaawo don't trust anyone wachiwe nadale umano mwala kushonde chisajia towe sigo watatawe wako jao ubani tusobole okubanga tuwe wala ebizibu ngevi tuse kumama Ruthi oshitegira na mwabana bawala abali yeyo mkwanu mkwe gairide chobo mwanya choisiza mama wu nawe encha osobola okulachi okuchitamu gezako okuruanyisa HKMO at least funo mtuwe bali oleme kubango umenya ama kagani gatatawe ebi koli mwabina mwala uzevigambo biba bigambo na ye echigambo chitu ukijida juki ya neka tonda ya gamba bugambi ya koisa chigambo ensi nekola ki nebawo abaana abawala mweberiremu mweyendereze bamama temusembereza nnyo muzigo mulyo ana mwe batata mweberiremu musobole okukola ebyo bikola ki ebibasuubirwamu kati manya abantu byamwogera bingi mujeye ebiso kuba namwe mulabye ebibakanze naffe twali shocked ate mama ye banange shoko katekole ki obe mukoleta naye alhamdulillah mukama mutasiza a China obulamu webale nyo webale eddala okutugoberera webale butako wa kugula data ntumira kabo bona abali munsize ebweru sisobola bamenya nemba malayo mekwa nenga na kajubi morini oli mulungi nyo sentongo dream webale nyo kulapa program ya feno na balamba Bridget bantu manji nyo na nyombi namuli Agnes Rosemary kusima bamikwano mwebale nyo mwebale dala bota kuhuwa tushatambulira wamu na fe ebanga lyonna lyonna namwe tujja kutambula wamu namwe kasamba mukolachi namusazeewo kolachi okutugoberera mama abirabye namwe mubirabye kati wakati nange mbagambe chikoza times ebigambo bikolachi bimbula naye nga all in all mutulindirire temukowa kola ki kutulaba tusisinkane olw'omukaago olwa wiikeno saagala beera olunaku lwa kusatu party b mukoze ki mugira ebyo gye byaggweera byonna ku lw'omukaago atire mugenda bbanga tukola ki tubateekako ekipya ekirala client waffe kiyatuleetedde saagala weerabire ggwe eyeetaga internship n'aba Ugandan lifestyle okuba ku 0701 68 96 6852 ojja kuba oyogera kicho yagala okuyiga mu media tujja kuba nga wetuli okola ki okuweereza omuzana Mariam obwensujja bugo ba munsi lwampaka bukirize bugane obulyaza manya tujja bugo ba munsi twalaga 99 embi mtujja kujikola nga mwe bakamba baffe mukola ki bwe mwagala nkoze ne mwana mlenzi Wycliffe Edgar Sari ku camera and the same time is my producer bino bye mukola ki bye mulaba tutambule tutya tumulumbye tutya kitu kikoze tutya abeerawo nnyo okola ki okunnongamya mpozi westaba gamba good night mbamba agazaje musole bulungi omweraba.